Kozesa omusulo gogwo omuntu ayagala okwejjako ebisiraani. Kozesa omusulo gwo gwayagala okkiriyalinga feesi yo etereere. Ebeerenga eyange, kozesa omusulo gwo gw'ofuuyisizza ggwe kennyini. Wejjanjabe n'omusulo gwo. Katonda yatuwa ebintu mu bulamu bwaffe ebitusobola oba okutujjanjaba mu bulamu bwaffe nga biri ku mubiri gwaffe. Omukyala oba omwami ng'olumwa ulcers, kozesa omusulo gwo. Gwe ng'ekikeetwa kikuluma, kozesa omusulo gwo. Gwe ng'erinnyo likumazeeko emirembe, kozesa omusulo gwo. Gwe omukyala ali eyo oba omwami ali eyo ayina ebizibu bino bye njogeddeko, ngo nkugambye nga feesi yo erimu oluyinjayinja ng'egaanye okutereera, kozesa omusulo gwo, ojja kuba ng'otereera bulungi. Ng'erinnyo likumazeeko emirembe, ng'ogawangudde gaweddemu, kozesa omusulo gwo. Nga gw'oli eyo ogamba nti ebisiraani bimazeeko emirembe, kozesa omusulo gwo. Buli kimu kijja kubeera nga kiri kiriya gy'oli. Oba okitegeera mukwano? Ebintu ebimu Katonda yabitonda nga ffe tubiyina ku mibiri gyaffe, nga ffe tubiyina naye nga tetusobola bikozesa. Nga ddagala, omusulo gwo osobola okugunaaba n'oyongeramu n'omunnyo, n'osobola okulanga ogunaaba ne kujjako ebisiraani byo ebikutambulirako. Osobola okukozesa omusulo gwo nga gwokya ogunaaba mu maaso, efeesi yo n'ebeera kiriya, ng'amaaso gakusiiwa. Osobola okukozesa omusulo gwo gwe gennyini, n'osobola okulaba nga oterera amaaso ago, amaaso agalimu ebinyinyi, amaaso agamyukirira, amaaso agajjamu ekimyufu wakati. Kozesa, beera ng'oteekamu omusulo gwo. N'ozaala omwana, omwana ogenda omusula ku ttaka ng'alimu ekintu ekimyufu mu maaso ge oba mu liiso lye, funa omusulo gwe ogw'omwana gwennyini nga gubuguma, gumutonyeze mu maaso. Ekintu ekyo kigenda kubeera nga kivaawo mpola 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 mpola, amaaso nga gakusiiwa, ng'owulira nti amaaso gakubulwokera ku makya, amaaso gakusiiwa. Naaba mu maaso go n'amazzi agali prayin, then omalirize ng'onabyemu ne sabbuuni bulungi nnyo, n'olamanya nti feesi yeetukudde. Kwata omusulo gwo gunaabise mu maaso. Omusulo ogwo gukola nnyo ku makya nga waakazuukuka, ate era gukola nnyo ng'ogenda okwebaka. Bw'oba ng'obadde okiriyalinga feesi yo, gukola nnyo ng'ogenda okukola ki? Okwebaka. Kitegeera? Kozesa omusulo gwo mu buli kimu kyonna. Erinnyo we liba likufuukidde ttabbu nga gw'ogamba nti nzijanjabye erinnyo ligaanye, kozesa omusulo gwo. Funa omusulo gwo, genda gufuuyise mu ngalo, oba tosobola gufuuyisa oba tosobola gufuuyisa mu kantu kona, gutegewo n'engalo kuba guba gugwo. Teeka mu linnyo, nywa, gubeere mu matama okumalira kikangaaga nga asatu. Olinnyo ligendagenda likendeera mpola mpola mpola, n'enkya bwoto ne we liba lisirise, tolowooza nti no liba lisirise, ne we liba lisiriseemu, yongera okukola ki? Okunaabamu. Ne we liba lisirise nga gw'ogamba nti lisiriseemu, era naaba, teekamu omusulo ogwo mu kamwa ko. Paka onoowulira dda nti no terikyakola ki, naye abasinga w'oteekamu gumu toddamu kuteekamu gwakubiri, w'oteekamu gumu toddamu kuteekamu gwakubiri. Kasita oweweeramu bw'oti, toyagala gamba nti no kwomalirize. Kozesa omusulo gwo. Gwayina ulcers ezikuluma nga ulcers zikuluma, fuuyisa omusulo gwo mu kakopo oba mu kakonteyina oba mu kantu kuno nga gw'omanyi ulcers zikunyoola. Teekamu omusulo gwo gunywe, ng'olaba ekintu kikunyoola, nywa omusulo gwo. N'olya emmere, olidde ebijanjaalo bikukeeta, ng'owulira ekikeeto,
stamu fuyise onyweko. Nywa. Wono nywa jakula banga. Nenchi ojakula banga chiketo chikende de obanga chiwedde wo. Wotere ramu kati. Norwe gulo nywa. Neku macha nywa. Neka ungezi nywa. Nencha boto nerudi nerudi nerudi. Nere kachukola komurundi gumu. Ogamenti no ah. Badempo nyewo nyemu. Ate encha notaddamu kikola. Woba otereddemu yongera okunywa paka uno owulira ddala nti owonye togenda kudamu kaba ulcers. Omusulo ogw'eddagala nnyo gwe omusulo ogusobola okumanya nti no ogenza ofunye ekiwundu. First aid esooka tekawo omusulo ogwo. Oyidde. Oba buta akwokyezza. Nga tonnakola kintu kirala sooka tekewo omusulo ogwo. Chuvula baba abachala ababimanya abagezigezi awabo omwana ayide oba ye kenyini yaide ye kwate eno wansi na kwata yo nafuna yo tuzizo tulimu tusulosulo na asigawo era bamubuza wagenyewo nagamba yo banedda ninga te ansa yali badenti no uobango omazo okujja kwata yo wansi oba fuka omusulo ogwo yiwawo kusawe yo osobola okulaba ng'otereera ekiwundu kireme kukola kikweyongerayo naye nga first aid esooka yakuteekawo ogwo omusulo ogwo nga tonnateekawo kintu kirala entunuka ogiraba etandise okuluma nga yo gifukire gifukire ojja kulaba nga bino bigalugalo fukira nabagamba ogwo omusulo ddagala nnyo abasinga mwenyinyala omusulo ogwo na atenga gugwo singa gubadde gwamula naye ate guba gugwo lwaki woba wenyala ekintu ekikuvaamu nga gwo omukyalo osobola okugamba nti no ovudde mu mwezi abamba nga akozesezza kigoye n'akyoza kuba tekiba tekisinga musulo kiba kiri kiba kiwunya nnyo kati kozesa omusulo gwo osobola okulaba ng'okola ki ngukendezaako ebirwaddirwadde ebimu ebitujjira. Baku waliwo akutereddewo eddagala gwe lwaki olwoza abasinga omusanga nga mu Kampala nga afuuyisa omusulo olumu n'afuuyisa mu mulyango gwe. Oli ne bwakuwe nawe wakutega eddogo lifaanana litya nga wadde oyiwawo omusulo waliteeze terisobola kukwata. Terisobola. Abamu bafuuyisa mu mazzi ge bagenda okusiimuuza embalaza ne basiimuula ku bubalaza bwabwe. Nateekamu amazzi matono nateekamu n'asiimuuza naye ng'amazzi galimu omusulo. Omusulo ddagala nnyo lwakuba ffe abasinga tugubuusa amaaso. Uddagala nnyo gwe guyamba ebitooke gwe guyamba buli kimu kyonna. Ayagala okusimba n'afuuyisa omusulo n'ayiwa ku bitooke n'ayiwa ku mwanyi n'ayiwa luddawa. Ne ku mubiri gwo kye kimu. Omwana bano abaana abawere abakaaba obwoka. Afuuyisa omusulo gw'ogumuwe. Olaba nti anaddamu okukaaba obwoka. Omwana n'akaaba okuva ku makya paka lwaggulu omwana omuwere akaaba bwoka. Naye nga ky'olina okukola okimanyi. Kwato omusulo gw'ogumuwe adde mu layini. Abasajja yamukuzaalamu naye ate abatayagala mwana mukaabirira kiro nga yeebase. Era waguzukusa n'agamba kunaawe kwata akaanako. Saawa eyo kaba kake. Neekeera ku makya omugambe nti omwana si wuwo. Naye wana abula okukuba n'agamba kwata omwana wo mufulume mu nnyumba yange mufulume ebweru. Totuuyana na mbeera kwata musulo gwe woba omanyi nti bwoka bwe bumuluma omutonnyezeemu mu kamwa. Nakubbiri ajja kuba ateredde. Bw'okiraba. Nakubbiri ajja kuba omwana ateredde. Leka kugamba nti no oba omusulo gwange nti gwe otandika okwenyinyala omusulo gwe tosobola kwenyinyala musulo gwe kintu kikuva munda. Gwe kwata musulo gwa clearinga face yo teka kumabwa kola buli kimu ekiba kisanyi.